ekintu ekisobola okutwala mu mwoyo okugana okola ebintu ebyenjawulo n'okukozesa like okukuumira mu butukuvu n'obutuukirivu. Oli gyebaleko kale nnyabo naye gyebale naye maama ekikulu kiri nti olokoka ddi. ekyobuluka ngo kitadde ku bbali oba kale kankubuuzeeyo kimu. Omuntu alokosa afa oba tafa? Afa naye ate ffe tetufa kuno okufa okwa wano ofa n'osigala ng'okyali ng'omwoyo gwo gukyali mulamu naye ate gwe bw'ofa ogenda kufa wenna. Kati oyozeeko nkuba njiri tubireke ebintu bye twagizeeko tandika enjiri oba kyosazeewo bw'ataawo munange ndi mulungi nnyo mwana wa maama. Njagala osooka okkirize wetwalire Yesu okuba omulokozi we. Bwatulaba ali ku Nyondo Media tukwaniriza nate mu kitundu kyaffe ekyokubiri Olivia yagamba abadde talaba kitundu kisooka ddayo kirabe yagamba nti omuntu okulaba Katonda oba okuyingira ejjana oyina kusooka kulokoka. Kati muli wembuuliza nti kyogezaako okugamba nti omulokole ebbanga Rozet kale nenjatula nengamba kati olwoke ndi mulokole malize okwatulaye nentabula nenkola obwenzi totabula bintu bino bw'oba omaze okwatula n'oyatula n'akamwako n'ogaa nti ndokose kiba kizibu nnyo okola ebintu eby'ensonyi kiba kizibu nnyo omuntu okuvaayo n'otandika okukola ate ebitalina makulu like nti ebikolwa byaffe bituukiriza kyamaanyi mu maaso ga Katonda ate Katonda ono omulaba kati kankubuulireko mu Bayibuli mu Yobu tandikira ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala gye lukoma sitaani ye Jobu. Sitaani ono yajja n'agenda mu maaso ga Katonda n'amubuuza gwe ssebo sitaani ovaawa omanyi kye yamuddamu nveeyo okutambulatambulako okulambula ku bantu bange ne Katonda n'amugamba nti naye olabye omusajja wange Yobu omulabye bwanzikiririzaamu omulabye bwanjagala ono ne kalyoka kamugamba kubanga sitaani ayita mu bintu bingi Rozet okukema gwe atannaba kutegeera bulungi Katonda nti gwe kati essaawa eno okyali malaaya w'amadiini bw'ogendako mu bakatuliki bw'ovaayo bw'ogendako mu okoleke bwe ngenda mu bakatuliki mbagenze kusinzaani sitaani olwo ogenza okwongerezaako okusinza ebifaananyi biri bye basinza ate Katonda waffe wa bujja Rozet ekyoba omanya yagamba osinzanga Katonda ani yakugamba nti ebyogamba ebifaananyi nti omuntu akera ku makya nanga nti ono ye Katonda wange era yali wano ssebo bakimanyi nabo Katonda bwe bakimanyi ekintu zibeera memories bazitekawo memories nga nawe akera ku makya n'obadde ekifaananyi kya maama wo n'okujukirirangako kitegeeza maama wo waddala fizikali. Rozet kankutangaazeemu singa maama waafa oba bba waafa olowooza lwaki bagamba nti older memories zijjeewo mu nnyumba azibisala kuzikamwagala sola kumwerabira kati bw'onoomulekayo okulyetingana nnyo ate ekyo kibi nnyo omuntu kasitaafa mukaabire kubanga n'obusiraamu bwennyini bw'oyingiramu bugamba omuntu tomukaabire oba omwongera kumukola ki kumwokesa muliro buli wookaaba eriyo ebintu byennondayo neleeta byamugaso naye kati gwe bakikalaisira obusiraamu tobaddeeyo kiwalibadde osobola okukibbayo n'okijjayo daminizi n'obusiraamu nabwo ddiini nnungi. Kati kanzireyo ku kasitole kafe akayobu nti ye Katonda sitaani yamugamba n'agamba olowooza Yobu akusinziza bwereere gwe kubanga wamuteekako olukomera alina obugagga alina abakyala alina abazaana alina buli kimu kye yandiwulidde kyayagala. Katonda n'amugamba nti ng'oyagala okutegeera omutima gw'omusajja oyo kwata ku bibye byonna naye kasa tokwata ku mwoyo gwe. Yobu yalumwa Rozet essaawa eno nze ndi mulokole naye naye omuntu n'agenda n'akugamba nti omanyi maama we afudde oba okyali awo nti omanyi ne taata we afudde okyali awo nti n'omwami we afudde n'omwana afudde nsobola okwegaana Katonda singa mbasanyukira mu ddiini naye omusajja ono Yobu byonna nga biwedde okuba ow'ebigaali yajja ow'abaana oba yasigaza mukyala ku by'obugagga byonna bye yalina naye omusajja teyeegaanako Katonda we lwansonga yali yanyiikira kubanga ebikolwa bye byonna byali mu Katonda we. Kati kyekimu kyenjogerako ssaawa eno nti bw'onokkiriza n'onyiikira mu Katonda waliwo ebintu by'otasobola kukola no matter what. Okitegeera kagwake kagutonye osigala ogamba Mukama nkwebaza olwakino. Okimanyi nti nno abantu tulisigala tuli bantu twatondebwa
nga bwogayogeddeko mu lubereberye kano yatunda Adamu ne Eva ekikola wakimanya era tulinga abazaalibwa mu kibi weyaba nti ate Jesus nanya akikola ki nakinazaawo akati okimanyi nti owadde ogamba ye tubaddewa tubadde ku bikolwa nti omuntu ebikolwa bye bibuulira enjiri nze singa nzija Rozeti nekola ebikolwa yadde nyambye yadde ndokose oba njogedde nti ndokose naye nga nkyalina ebikolwa ebyekko munda munze siba na ntiisa ya Katonda kitegeeza kibadde nkugamba nti okimanyi kituufu n'obeera ng'okkiriza katugoza muno munsi abatuukirivu bameka nga both they are really pure. Do you think there is a person who is totally pure like natandise nga nkugamba nti tuli ife tetuli batuukirivu era bwe tukyatula ntugamba nti tuli batuukirivu amazima tukufuula abalimba Katonda tumufuula omulimba amazima tegabeera munda muffe akkiriza okwenenya emirundi 7 olunaku era nawe gy'olina okusonyiwa oyo akuyisizza obubi oyo akukoza obubi nga tonnaba kumulumbagana tonnakola kintu kyonna kyonna olina kusooka kwenenya n'ogamba Mukama musonyiye. Nze kati kankugereze omulimu gwenkolako nkola mu sales kyenyiza okugamba naye waliwo olunaku olujja nga lubi completely n'ogamba naye Mukama kino kiki kyentuuse kuba kitegeera naye nsigala busigazi nga neebaza neŋŋamba weebale Mukama weebale kuba nange oluusi nenyimbawo n'oluyimba webale okoze bikulu kubanga kano kenfunye waliwo atakoze eki omuntu walokoka nanyikira nategera Katonda alekerawo okwonoona kada mukola kintu kyonna birawo nga birangani era bwaba kyenkugambye nti nno weŋŋamba nti tuli batuukirivu amazima tegabeera muffe era Katonda tumufuula omulimba bw'oba olokose kiba kitegeeza obeerako eri embala ey'okwenenya azinizize n'envuma Rozeti mbeera eri kiri kubanga najjuzibwa omwoyo guli nange omwoyo n'akulumiza naga kyokoze Rozeti kiki kibi nenfukamira wansi neŋŋamba Mukama nkyukira nnyo ekisenge nze ne mugamba Mukama nkusobezza wano nkusobezza emirundi mingi naye ku mulundi guno osaba nsonyiwe era bwe mmala okwenenya kinsigala kinzigirako okujja mu maaso go ne kugamba Rozeti seriously nabadde n'obusungu naye nsonyiwa kuba nakoze ki ekikolwa ekitali kituufu ekitali ku muntu atalina mwoyo mundamu ekintu ekyo kyoyagala obukaludi kiba busaanyeewo na bu 70th day singa kyakisoboka wasigalawo balokoleboka bakanga abantu balokusibasigade balokoleboka kyogamba nti obwononefu musi bugenda kuggwamu gamba nga okubba okutebula bigenda kuggwamu butereevu kubanga singa bino byonna tubeera ffenna tusinza Katonda ne tumanya Katonda gwe tusinza ne tubeera n'entiisa eyo eya Katonda ebintu ebisinga byonna biba bigenda kuggwamu obulenzi buba bujja kuggwamu kyenkugambye nti eriya yatudde n'alokoka olw'okubanga alabyeyo Rozeti ekimyula n'agamba I'm going there only for Rozeti tagenze ng'agenze omanyi waliwo embeera etupushinga abantu abasinga bonna wabeerawo embeera yakupushinga Rozeti okukkiriza Katonda oba okwatula ekigambo kya Katonda ng'olina embeera gye wayitamu n'onoonya always n'ogenda mu masabo n'okola otya n'osaba wonna ne bigaana nojja n'ofunayo omuntu akugamba nti omanye ekizibu ekyo kyoyitamu Katonda akisobola seriously ate abantu abakalokoka abo Mukama abawuliriza nnyo lwa nsonga oba bebi okyali ku mata bakyakukwata bukwasi mpola mpola yonka kenywanto n'ojjawo omumwa naga naye komawo enjala ejja kuluma n'ojjawo naye kati nkugereza ku mwana omuto naye bw'ogenda okula Rozeti essaawa eno singa ozira emmere maama akugamba enjala bw'enaakuluma ojja kulya naye nga tekyaliwo olulinga okyali muto jangu omenyeremu nko ku muntu ayonoonye yali ludda baba boononyi bye baliwo bakola batya omuntu ayonoonye ebintu bingi nnyo bye tukola mu maaso ga Katonda ebituleetera okuba nti twonoonye era tugobawo okubeerwa kwa Katonda okusookera ddala ogenze musabo n'omugattako bakatonda abalala Katonda gwe tusinza Katonda wa bujja bw'obanga ddala tosazeewo n'ogamba nti mu butuufu nnyikidde oba nnyingidde munda mu Yesu byonna byenjagala n'ebiriwo byonna yagenda okuba nga nnwanira oli ojja
kulinnyangodde emabega okumenyeramu kaawe ebyonoono omuntu byakola okusooka ogendera ddala mu ssabo ekyo kimu ekyokubiri obwenzi kive mu maaso ga Katonda ekyokusatu obubbi kive mu maaso ga Katonda ekyo obulogo ndowooza nabwogeddeko obutemu kive mu maaso ga Katonda nze ne bwe najja nenkukaabya ekikolimo ky'amaziga ekyo kimmala nze okubonaabona singa mbeera seetonze mu maaso go ne mu maaso ga Katonda kubanga nyinza okugamba nti mmenye bino ebinene naye ati waliwo buli obutonotono obukusike Rozet ozze n'ombuulirako nti munnange oli jangu wano twogeremu ninamu ekizibu ate bwe mmala okukyogeramu naawe ate nenzira wali ne ngamba wiiki sooka ojje olaba Rozet oyo okunywa omwenge kibi okunywa omwenge kive guni musango tegwali badde musango oba azininga omusango naye onywedde byokoze ebikivuddemu kyekiviirako ennyambala Bayibuli etugamba nti ebyesittaza tebiibulengawo naye zimusanze oyo abireeta oyambadde akantu kakoma eno omusajja ali mu mwoyo ogenze omutuuse omuyiseeko omwesittaza obedde oba omaze okukola ensobi naddala ennyambala eyo tulina abawala abalokole n'agenda mu maaso g'omusumba tulina counseling sinyabo ogenze mu maaso g'omusumba okulaba omusumba munaye nsabiraako ng'era bw'obimanyi ayambadde amabeere agatimbye bwegati galinga ennyaanya omusumba musajja wattu ayambadde olugoye ebisambi biri wabweru omusumba abulwako neki olowooza tebira bikolwa bya mutima nebigendererwa nti singa omuntu aba akoze ekintu kati gatugezeeko omuntu ogenda kumunenya otya singa omuntu akola ndi ku kintu ekyokwambala singa mba nkedde kyogezaako okugamba nti kino ekintu kyokwambala kino nga already kyonga kyo already is a sin bw'oba oyambadde bubi okwesittaza abalala kyebakugambye nti ebyesittaza ne bw'obanga eno yeekaalu ya Katonda omubiri yeekaalu ya Katonda omubiri guno gubuulira enjiri nnene nnyo n'okusinga omutima gwo guli pure wabula outside kyebava bagamba nevakimanyi nti nno nina omutima ogwange gukkiriza nti Katonda bwetuba nga tuli Katonda era kola Katonda nga tuziyeko binene nti oli omuntu omukoze kikubanga omuntu wabanga olokose nga bw'ogambye nti omuntu omulokovu nga mugumu abeera anywedde nebalowooza ati ng'akubye akantu wali eri okitegeera newankubadde okitegeera wabanga anywera ng'alina okukkiriza tagenda kola kikukemebwa kubanga yakola ki yanywera mu Katonda tasobola kuŋŋamba mbu nate omuntu oyo omu gw'ogambye nti yanywera kubanga era n'ebibi omuntu wabeera olokose ati mu Katonda kitegeeza muno bikoze eki bivuddewo kamaliriza ekintu kineeno sigamu nebyo bigenda kwekweka okitegeera nti wabayi wabanga okkiriza Katonda that means olina okuyita mu buli kimu kyonna togamba ngenda kwekweka kubanga ogamba muno ogenda kwekweka that means obeera olimba ofera genda obanga osazeewo gendya ddala wali ebyana kati kangezo osazeewo olokosa oli muvubuka biyitemu bwoti omutima gubeera nga mukiyima mugumu okkiriza okubeera Katonda akolakyo kitegeera so that means nti obayo nga nyambadde nga bwe nyambadde oli pastor nondaga nti nokyuka that means waliwo akabulamu nawe toli mutuufu kubanga omuntu yenna alina kitegeeza omuntu akkiriza Katonda nga mugumu aba tayuguma abeera nga luki nga lwazi Rozet nozija nga neeyambudde nga ndi bwere nandaba nzenna bw'abanga kituufu okulaba nga tapretendinga tagenda kukyuka leka nkubulire Rozet tusigala tuli baana b'abantu tetuli oba bwe tulokoka tetufuuka ntufuuse Katonda okitegeera tusigala tuli baana b'abantu wabula ojja kirwanyisa mu ngeri yo gwe ng'omuntu obutakukemebwa naye ate gwe igwaze ng'ozze okwesittaza omuntu oba omwana wa Katonda zikusanze kati bano eno obwogerako ki kubanga nze muli mu kukkiriza okwange Katonda wabeera ajajinga omuntu yenna nze manyi ajajinga mutima whereby nti Katonda teyeegomba kulaba bwerere bwa muntu yenna gwe yatonda kubanga yakola ki yamutonda whereby nti ye ate amaaso ge ife gye tuli gabeera the things we put on transparent gyali nti ye wadde webisooto yabadde bintu bifaanagana bitya aba asobola okulaba neze kyemanyi ku ntegeere yange nti Katonda tatunulira figa ya muntu wogedde aba yamutonda nze manyi ku mubiri gw'omuntu kandi akonsidaringa ekintu ekyo mutima so bw'ogenda nga Rozet oyambala bubi oyambadde empale according to you gwe nga gwekikoze eki
okyogedde ne kati abantu bano bagambako ki bano abambala losinde ne bebikane ne bosigaza muno uloti obuuso ninga kutemu kubatudde batabana babandi so many things are happening kyensoso okugamba ne nkugamba nti ife ye Katonda akebera omutima naye ate ennyambala yo naye contributing kyo kinene nnyo eri abantu ennyambala yebuulira enjiri mu maaso g'abantu kubanga gw'oli yeekaalu ya Katonda gwe nga Rozet n'oli akulaba bw'agamba naye baneneegomba embeera za Rozet naye ayambala bubi oba omaze okusuula omuntu oyo ate n'ekyokubiri kana asobola okubonereza omuntu akoze ekintu ekibi nga tamanyi no kyensooka kyenkugambye nti bw'obeera ng'okyali mupya nga tonnamanya tasobola kubonereza wabula akusindikira ebintu ebikulaga nti kyokola kibi as in warning n'ofuna warnings naye singa okikola ng'omanyi nti kibi ate era n'okikola nga kibi nvumirira nnyo abo abambala ne beebika bonna bwe bati naye ng'emitima munda mivundu olw'ensonga nti obukosi tukirabyeko tubalaba nnyo bambala ne bapretending nga olina yambala kuba wansi olusigasigaza mu buuso okiraba naye nosanga omuntu nga Rozet nsobola okuba nga nyambala njagala tekikirizibwa kwabala mpola nyambala akapale kange nfulumye okitegeera ndi byange nyinza okuba nyambala olugoye lwange bwe teruwanvuye kubanga abamu tugira olwobeyambadde olugoye lwo nga naye nga terukomeeno kwesitaza abaana ba Katonda njagala kubeera smart nenga sirinamu wadde ndowooza egamba leka tukolabe tuti ndi waneeno nyambadde nze nazena paka wansi nyambadde akantu kokakomye waneeno naye nga gwe mukwambala akantu kokakomye waneeno tolina kigendererwa kyonna era nga tolina kyokola oli muntu atalina buzibu na ku muntu yenna okitegeera gwe muntu ayanguwa okuddukirira omuntu gwe muntu oli wafuna akalungi omusanyukirako kale ng'omutima gwe guli totally pure you don't have anything against anyone ate nga nze walina yebikiridde bwe nti munda muzo omutima gwakolaki kuze Katonda kugwe noono kati kakutudde Katonda aliwo gwagenda okujajinga agenda genda omuntu nga sinaba kukwanukula kintu ekyo ngenda kugamba bwe nti mu maaso ga Katonda tubeera tufunctioninga nga parts of the body amaaso gano galaba naye tegakwata emikono gino gikwata naye ate tegiraba amagulu gatambula naye ate tegasobola kutambula nga maaso taliiko okitegeera nnyindo awunyiriza n'amanya wali yewali ekiwunya tasobola kutuukawo era alina okuweereza n'aweereza ono n'aweereza oli bonna ne bakola kiki kimu kyo kyenjogerako ndikwena ennyambala gy'oŋŋamba nti igwe omutima gwo guli piwa gukolagane dairekiti n'ennyambalayo bikolagane dairekiti n'entegeerayo bikolagane dairekiti n'ebikolwa byo ogenda kubeera dairekiti mu maaso ga Katonda era ogenda kubeerako okubeerwa ka Katonda olukomera lwa Katonda oli ne bwanaakola atya teri kigenda kutuukako okitegeera mu Bayibuli waliwo ekigambo ekigamba nti teri kyakulwanyisa ekiweeseddwa gyendi ekinaalaba omukisa si buli muntu nti mulokole agenda kutambuliramu ekyo ekyawandiikibwa nti yeddaga maze ndi mulokole teri kyakulwanyisa kiweesezza gyendi ekinaalaba omukisa neva bw'oba nga totuukiriza paatisi kuba bino ebintu bikwatagana byonna okitegeera nga bwe mbigambye bw'oneeba oli mwetegefu okutereeza from the heart to the outside appearance wonna mu bikolwa bwe bayita okuyamba yogeya ago ge maaso bwe bayita nti munnange nno jangu obulira enjiri yogeya bwongo okitegeera nti nga bw'olaba parts of the body nti zikolera wamu togenda kunenya bigere nti lwaki mwagenze kubanga waliwo kankugerezeeyo waliwo omutamivu yagenda nanywa omwenge bw'amala okunywa omwenge baba batambula bakomawo ewaka ne bagwa maaso ye kye yakola yakaaba mu makuba nduulu kati bigere n'atandika okolaki okunyiiga n'agamba mwe mulabe mwe mwantutte ekitegeera maaso n'amugamba nti nze nalabye ekkubo obwedde obudde buzibambaga tugende ewaka nga lubuto agamba munyongeremu memirongo agamba ze nkyanywa okitegeera nga matw agamba akyawulira obugombe kabira weyasituka okuzina bigere waganiddewo okitegeera kitegeeza ye lubuto yagamba okay mwenna nze mbasinga obuki obukulu mwogedde nemwogera gwe maaso gyawo ekyejo lekerawo kaaba gwe mumwa tetukubira ndulu kuba teri agenda tuyamba wabula fenna
twagenze lumu matu yawulidde obugoma nyindo nawulira gye gwayisiddwa maaso n'agamba nze manye ekkubo magulu n'atutwala bwe twamaze okunywa kabina wasituse n'azina ngalo okitegeera bonna banyumiddwa n'abagamba kati tweyoleyole tuve mu kuyomba tutambule tuddeeka era bakolera wamu ne batambula nga buli omu agakituufu buli omu alina omusango kuba ne mukono yakwatanga eki ye we bamuwa mumwe yagaananga bulago yagaana okumira lubuto yabigaana nti temumpa ani yagaana so kyekino nti omubiri gwe bw'oba n'oguwaayo eri Katonda wonna togamba nti omutima gwange guli piwa era nyamba nnyo ne bwe nyambala enkunamyo ate enkunamyo zoyambadde olwo bigera ayombye okitegeera olwo omutima ye agamba nti nze ndi mutuukirivu wano wendi we banteeka wendi naye bonga akugamba genda oyende okitegeera ate gwe omubiri gwo kuba fiiringi zo tezijja kufa gugamba naawe tukikoleko lwa lumu oganye olina okukozesa bwenna nti kino tetujja kikola tusazeewo tuli mu Katonda stable with one person osigale n'oyo ogambe nti njagala omusajja wange bwati ne bwati yoyo gwe nnina era obulamu bwange kugenda okola ki okutambulira ebigwa tebiraganye bwe biba nga biganye oba mu ngeri zonna oba waliwo wekiganye ati bisisooka omuleke olyoka ogende naki n'omulala so si kusitula mugugu ogweno gyeguli ekigere ekimu kiri eno wabula ogenda ogamba ono wanviiri ono wabigere ono you understand kati so kyekyo nti ebintu ebisinga byonna bye tukola olw'ensobi ze tukola mu Katonda tuzikola lwakuba we respect some parts ate endala ne tuzireka so bw'oba onoobeera mu Katonda olina okuba nti wenna ogenza omulundi gumu byonna byolese mabega ekyonyize kiyige kati awo ne tuweyongerayo ku kyobulokole nti baneeno abahatana bakulokoka bana bali bali shwa tugende abasiraamu wakitwa tugende bonna ono okkiriza muli nti tuba tuvudde mulaba bali bavudde mulaba wose baligenda kuyingira ggulu no kubanga ekintu kino kiri bwe kiti nti ife Katonda atugamba jangu nga bwoli Rozet gwe nga bwozze bwe tugenda okukukwata mu ntandikwa we are going to pamper you at the first nti nga baby bwaze akasusu ke ka baby mugenda mukwata bulungi naye bwe kinaagendanga kikula nkimera amannyo tokyasonsekayo olugalo lwo lwa nsonga luli obadde oteekayo ng'alina bibuno byokka ne bwakuluma tebikola ki tebiruma naye bw'agenda akula n'ayiga okuluma olwo asobola okukwata omuno gwa mogo n'agulya oyo aba avudde mu bwana kati kyekyo nti bw'obeera nga essaawa eno oli mu ddiini yo n'oli ali mu ddiini ye n'oyo ali mu ddiini ye gw'owulira kyekyo ekikutuuse oba ky'otuuseeko ky'owulira nti you're comfortable of it naye ku last moment mu ddakiika esembayo wano eno oba onootera okufa layiki waliwo abantu abanaatera okufa ye n'agamba mu butuufu Katonda ndi mu maaso go tayatudde nti ndi mulokole naye yeenenyeza n'ayita n'abaana n'agamba mwana gwe nakusobya naye nsaba onsonyi we njagala ngende wa Katonda nga mu butuufu nteredde nkwegayiridde oba ekitegeera kati gwe bw'oba tomusonyiye ye n'afa ng'akwetondedde agenda butereevu mu ggulu oba abadde mu ddiini ki oba mu ddiini ki agenda bw'oba okyogedde nasigamu naze kusobola kukwatula kugamba ekintu bulokole engeri gyekitegeeramu ti lwakuba mwavamu ne mugamba nti born again but ekintu bulokole ne mugikolanga ki mwagikolamu ne mugiretanga eddiini niyo badde okimanyi nti neweetandize nga ddiini omuntu nasobola okubeera omulokole mu ddiini ye no Rozet togatta bintu bino wano kati ogasse okitegeera mu ddiini yange naye again I'm still following the origins of the religion you're following kitegeeza waliwo ate ebimu bye weerekeddeyo bwe ngamba nti nno olwakugamba no obulokole kiringa bw'onoogamba nti ndi independent sirina kye neesigamyeko kyonna okuggyako Katonda wange obulokole si kwe kulokoka ekintu nova ku kintu ky'obategere nti kale kino kibi noga nti kino nkyenenyeza kati kino kivuddeko kyenkugambye nti omuntu ali independent nti
otegedde ensobi so okutegera ensobi zange nga ndi mukatuliki nga ndi musiraamu olwakoka bw'onoddayo nembera nga ndi mulokole kubanga ekigambo bulokole lwakuba tino kati mmwe mwakifuna bubi nemugaa tuli balokole nemwaddira ekigambo ekigatta ewamu wonna nti bulamu kibeerawo omusiraamu asobola okulokoka omugaiti asobola okulokoka okulokoka kwe kwenenya ebintu ebibi n'osalawo n'obiteeka ati back neweza bujja obulokole kwezza bujja omukatuliki asobola kwezza bujja asobola okweza obujja kweza bujja asobolera ddala kyekirirudawa ogenda kweza obujja yes naye ate osigale ng'ogenda kunonoza diini yo ontegeera oba kyenjogerako tulina bye tusinza mu madiini amalala tulina bye tusinza nga byo bye tufolowinga nga bye tufolowinga gwe byogamba nti ebyo byo sibita bw'ofuna ekizibu n'ogamba olwakadde nze nzikiriza nti omuntu yenna ekintu bulokole mwaba akiteekawo naye omuntu yenna asobola okulokokera mu ddiini ye okulokoka omuntu okuva mu kintu ekibi neweenenya ebintu ebikyamu kubanga nawe osobola okera ku makya naye Rozet mbadde mwezi ndi mukatuliki oba ndi musiraamu mbadde mwezi mutaddemu mbadde lujuuju nga nkola kyonna kino nkitadde mbadde nyambala omuntu obumpi kino nkikoze ki nkitadde kati kanyambala ebintu byange ebiwanvu ate omutima gwa correspondinga ne Katonda wamu n'okwanyagala ebitonde bye bintu kino kiri nesigalamu nga nsigadde ndi mukatuliki oba nga kino nga sifuddeeyo kubanga osigadde oli mukatuliki Rozet naye nga ate tosinza biri bye basinza kati olugwe nakugambye kibanga kijjukizo ezibeeramu mu bannange alaba oba ali ku Nyondo Media nze nsigala ngamba nti bw'obeera osazeewo okulokoka ate togattaganya mandwa na mugugu kugamba nti ate togamba nti ate olwakadde tudde beerawo ng'omanyi nti ogamba ati lisi bwe mba ndokose n'omutima gwange gwonna ate sijja kudda mabega kubanga we tuba mu bulokole nga mmaliriza obeera weenenya ogamba nti neenenya olw'endagaano za jjajja neenenya olw'endagaano z'abasenga mu ndagaano ezo mwe tugattira amadiini n'oyimirira n'ogamba nti nze nsinza Katonda wange omu kati bw'ona ogamba nti ate nze nsigaddeyo eri ogenda kugatta emmandwa n'omugugu nze bwentyo bwe ŋŋamba ne Rozet alina endowooza ye gwe subscribinga commentinga likinga tubulire endowooza zo ate munnange we tunaatandikira omulundi oguddako wamaze nkomekereza ngamba mukwano gwange sigenda kukubanjiri nze ngamba kintu kimu yonna gy'oli mw'osinza Katonda wo just nyweza ddiini kola ebintu ebirungi beera muntu mulamu yagala kikumala tekukikwetaagisa ate kudda eri kubanga n'obanga oli mukatuliki osobola okukolayo ebintu eby'omugaso osobola okukola ebintu eby'omutima omulungi tekitegeeza mbu n'obeera omutima gugenda kubeera mubi ogenda okukola ebintu ebirungi eddiini gubeera mutima abantu basinga bapretendinga kungulu nti no balina eddiini naye nga munda omutima mufu eddiini mutima beera mu ddiini mw'osinziza naye rongoosa omutima era nze wamma nsigala nkugamba nti wenna agala okwatula omuti ogujja kujjalo Katonda waffe era tubaagala nnyo mubeere bulungi babaye omukyala eyeekuumira ku mulembe nina essanyu okukwanjulira banno ba Nyondo Glam bano bakuleetedde ekizigo ekipya katale ekiyoyota olususu lwo ne kijjamu embalabe enkova eza buli kika binnamakula enkanyanya endwadde z'ensusu zonna wamma n'odda buto era n'okuuma ekitiibwa kyo Nyondo Glam basangibwa Dubai, Abu Dhabi, Al Ain n'okwetooloola ekyondo kya Buwarabu gwali e Uganda basange Nyanama okumpi ne Movit okubira ku noti 775 M5 noti 8 oba gwali e Dubai kuba ku noti 524 680 noti 778 Nyondo Glam tukukuumira ku mulembe. Buli lwolowooza ku mugaati ogw'omulembe era omuwoomu ddala lowooza ku Baker's Choice Bread okukolebwa banno ba Baker's Choice Bakery. Bano bakola ne cakes eza buli kika omuli ez'amazaalibwa, keeki z'embaga, keeki z'okwanjula, baby shower cakes, graduation cakes, donati mu bika eby'enjawulo, burger bread, loaf bread, amandaazi, daddies n'ebintu ebirala bingi. Kuba ku noti 7 noti 3 9 4 724 oba noti 7 noti 8 234 mukaaga M9 oba plus 971 589 961 826. Baker's Choice Bakery. Taste the Baker's Choice.